kutene polisi kwa security na henga mwili na clearance kwa ni kanini kwa nago tugende tukore mirimo emirala nafe tugende tukore ebirala chairman wa marina chagara kubabulira ko sokira dala nebaza polisi ya kitundu kino obukaka mu lugweyo reseza songa eyatulese wano mwena mugimanyi ya dembe lyabuntu era kino ekitabo kyenkutte wano ndoza mukimanyi bakiyita Uganda Human Rights Report dembe lyobuntu eryafuluma nga liraga eggwanga lyaffe nti ligenda kubeera stateless obutabeera na ggwanga na butuuze so clearance gye tubadde tuyina yaweddeko clearance yo tubadde tugiyina naye yaweddeko era mbadde nzijja ne honorable Dr. Mukasa Mbidde n'ayogera ne IGP mukimanyi bulungi nti IGP aliko kati akyali mupya IGP omukadde yatuwa clearance ey'okutalaga eggwanga lyonna so namugamba je mu office balabe engeri gye bakoordinating na ne boofisa bano okubeera nga batuwa security olw'ennamba ennene gye mpulidde badde ekoze eki egenda okutuula wano so neyanziza nnyo owekitiibwa afande Harera olw'obukaka mu bwoyoleseza ate era nga bwe mukimanyi nti ffe Abanyarwanda tugoberera amateeka tetusobola kuleeta bantu baffe wano ne tubateeka mu risiki ey'okutandika okuddukana ki ne poliisi naye ng'ensonga yeeyo yennyini nnyini ey'okulwanirira eddembe lyaffe ate nga tulirwanirira mu bukakamu nga tewali muntu gwe tulinye ku kigere ne wabula nga twogera amazima nti Article 10 ya 1995 etujjako obutuuze etujjako eddembe lyaffe nga bannayuganda era empapula zibadde zijjuddeawo mu mmotoka ze mbadde ndeese okuba nga mbawa facts ezibalaga nti muli bannayuganda era mulina okufuna buli kimu nga buli munnayuganda yenna yenna kyalina okufuna neyanziza nnyo neyanze ebyo webale nnyo wanange ate bane bannyabo mbuuza kati leero biganye naye temutegedde ensonga bwe tunaddamu ne tuyita mwetegese okudda katumaze okufuna ebiwandiiko polisi yebeetaasaokusingawo kaakume buli muntu addeyo ku mulimo gwe tugondera amateeka n'ebiragiro webale nnyo kasita mufuna clearance tetulina buzibu n'omukolo gubeerawo bwetulina buzibu njagala abakulu mbasabe bajje obutebe buno babukwate babutuuze bali ku motoka bwe tugamba ngu meeting tejja kubeerawo ate nemusigala mutudde ku ntebe mwaba mutulaga ng'abantu abajeemye mukemwe nabanange obutebe babutwale ate twakanyiza nga tugenda kukolera mu butembe so obutebe muzeyi lwaki mubadde muze wano olunaku olwaleero tubadde tuzze ku lw'obulumi bwe tuyina obwaffe obwa bantu be bayita abannarwanda bali mu uganda kubanga tutuuse ku kizibu nnyo batuuse n'okutuggyako dentikadi zaffe oba ID zaffe batugaana okufuluma ebweru tatipoti batufudde batali bannayuganda ekintu ekyo kyaituvudde tusituka tujje twekubira omulanga eri gavumenti muzeyi oba muva rwanda ne mujja mu uganda okusaba ebiwandiiko sebo njagala nkubuulire nazaalibwa muno taata yali muno ku kabaka Dawudi Chwa Dawudi Chwa n'avaako ne kudda kabaka Muteesa kati tuli ku mulembe Mutebi awo n'omusolo ne bw'oŋŋamba kati okulaga etikiti etikiti gye nnyina ya uganda siina etikiti ya rwanda